back to school times. When we used to dance back to school times. Una bella tukenda kusoma kutemita body parts. Bia vino, evi tundu, evi enja ulo. Ngoe mula wachifana nyo wano. Evi kolombili kwa mtu. Evi tundu, evi enja ulo. Evi kolombili mwiji enja ulo kumuhiri. Kati njagala kumuwe wa nyonyola. Omutwe. Na kuita wacha mdu zumu. Kusomesa, nze. Nyonyola tulabe. Omutwe wa kuita bontwe. Neperayoche, mkona. Katuwebela ya mkona, ngabuno buongo, gano masafu, kukuita uche, buongo. Tunuli na mbili gobu. Chochi singo gobu nini kumbili. Simu tuwe, katia wangamba, tila kuita buongo wakana. Damu wakana. Buongo wakana katichichiba kuita batia. Uwa, wadonayo wadonayo ndelore kisi yange nayo tiba kuita buongo. Kuita batia. Umutuwe wa kuita chichwa. Chichwa. Baguita Tiger Head. Good doing that now. To do a good hour, no yaw. Ah, tell you no baba. I don't know who is meeting. Miss Vanity, no way, no eater. Tiger Head, Toyaula, Toyaula man, that got him, that got it, yo. I don't know what you're going to do. Rajba with a tiger head. Never known. But he joined Mussil Water. All of our man dug another tiger head. Gary come to him, none. Oh, good by that tiger head. Tiger head. Mutemu. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back in the day, when we used to dance. Codina. Codina, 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 wakachacha, codina, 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 wakachacha, codina. School times, school times, school times, back to school times. Nayanze. When those the name for me, but they were on Nancy Yukira. The name for me is a bongo. They will come here. I can't go to work as Sumaco.
botu nula nyomo bantu mbo bantu utamla mtuwe ni haji Kafumba mwani, kongome malanga jaka na kwalo.
Muri jo kambare bare kumini maze. Awina macha gamba. Hey, nguto mubi. Aha. Zelinda, ensonga zo zimaze. Eya derolexio ayamba detai. Ah! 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 Omutima omubi wakujjawa. Naye abantu ebintu bino ensonga zino zeetegereza. Nzeetegereza era guno musango munene. Kaakati naze chairman omulonde. Leka naawe! Ani yakulonda? Ani yanonda? Nakuba akalulu, nendeekubako akalulu, nendeeronda. Era kkooti nsazeewo etuule. Ekkooti nze kisinza okunyiiza kwe kuntuuza n'omu ababbye rolekisi yange. Nze kinyiiriza ddala era kinnuma. Kakana, Zerida, nze ngenda kuwoleza tugenda kumanya eyabbye rolekisi. Temuwagala, kakana! Zerida, nze bw'olaba ndayira okufiira mu kitooke kya ŋŋonja. Sinnabba ku rolekisi yo. Wabula nabaddewo wansanze tuddewo nga nasanze wakabeera mu kifo ne gakwatako ne gawunyako. Just gawunyako bugunya. Mukakani, nze kulinda. Azibane ekamba bulire nze kino kanjogere mu lwatu. Nze saagala muntu kumpolereza kankande kaneewolereze. Kubanga ebintu bino bagaye bwoyamba. Kaneewolereze kaneewolereze. Ekikulu oyina empaka okufuwedde akunnyonnyola. Oli yagambye ababbye rolekisi babadde amakooti. Muna mkila sima mika mambala makoti. Sigwe nono. Ate ya mkeza kuku nyonyino keze kwa chitegela. Ulia uwegila wegizi. Mkwati yona yona. Omtu ya yeo oleleza. Wamina wa mtu wa mwoleleza. Nore nso ngeyo. Munde kia mkolo mni mguwami. Echo si chikana. Kati nilidia wamba oleleze. Echo si chikana. Toka ya na. Kusingiso msango. Nga mkusingiso ya tiyanga sigwa mkosi. Katiba nange kambaburi. Oh, muzimu obuli wo. Chitata to uliriza. Ani chitata? Ani kuwaita chitata? Kati ya ni ani kukabuli? Ze kuwaita chitata. Kakati wabosa zeo kumpita chitata. Esa weno yenjini kwenjogiri na kachiku mkaiye. Zene sala wo, obalu iwa, obanenda. Owe chitibu obudamuzi. Rolex ya zenda, yali ilibwa. Na yecho tichibwe. Tunawe. Tunawe la Rolex ya lidwa. Ola kwe mlaka Rolex ya le. Rolex ya lidwa. Tenu uko melu wako. Lutako melu yao. He? Makati koti njigudeo. Katufunei. Okuweza okwe njigudeo. Oludo luwa abi. Noludo luwa wanilo. Bosi nga tunawa genda kwecho. Njaga lukumanya. Ani. Aoleleza oludo luwa abi. Enzo HTV. Uda olwa wangwa anyaru alichigirira. Inzo wachitiwa. Aha. Katika tufune, okuza kurudu olwa. Owechitiwa ponsi ya. Amanya gange, mze wasa. Leda ko, anya gambi okwe yogira kati. Unukule yuza buwa. Mbwa kuraba mwe bitu. Owe chitiba. Nze Ana. Mwala wa Anastasia. Weleka. Owe chitiba. Zerida. Yabuze Rolexie. Rolexie yabade nunji nyo. Ngaji yoko meza. Rolexie yabade mama jangu. Abili. Rolex yabadde obunyabulungi. Rolex yabadde mwaka tungulu. Yabadde mwinyanya. Kwabadde koneka ovakedo. Yabadde mwe biboga boga. Ngabo tutunulira na obo ya nalukola cha okujira. Na Zerida ngwa mkazi yena. Owe mpisa na agenda. Era nga we batusomesa.
kubupande wano. Ntuyo mkazi yenda ainokuwa na godi. Go, Bambi, Zelda, chapati ye ya majinge murumye. Bukundi oli saidi ki. Oli ruddeli oli oboye. Naye banange role kisinge eruma. Jali, oli kurudde. So se bwat bwana ruddati. Onsonyi mu wachitibwa kanterere. Kakati. Oludo lwa tuli de poza yalo. Katufune empoza yaludo lwa wabiro. Owachitibwa. Abantu bempoleleza. Baba sigiye ko matugambuzi kulibwa ngongo mazima dalanga wotunulira obwigize bwe madamu Jalia aina bukugucho bwenja ulo bwasobola kozesa ategerembo abantu banene bebali Delorix toba mbo amukugwa kwaiza kwa nyinyi nyinyi ekyo kibozo kyenyi nyinyi amusabe owo kitibwa mulamuzi mukalasene mwasangiddwa mwa abantu babiri Rwasa ne Zelda. Zelda nga akute mbulago bwa Rwasa. Nga amukute lubona, amukaza akaza, amubuza lolexie wekola chi, wela ze. Minani, na ingira, nga chitegeze chukono echeo kulia lolex. Minani te yachiva demu, wamula Rwasa ye yachiko ze, Zelda na amusanga, minani na jata asembele yuo. Katia onjagala nawe osalewo ngombi omusango gusinzani njagadde empozayo oli mufumbo posia wechi tibo mulamu kati salawo ani mutufu kunjuizo banna kirabika bansibye era gosibidwa O sibiddwa nsonga kukusinga owekitiibwa waliwo n'obusobozi okuba nga Zelda ye yali Delorexie nene yeerabira lwa nsonga otunulira Zelda atuse mu myaka egyerabira waliwo asobola okiwakanamu eyo nsonga banna nze bansibye dala Zelda Sibuali Delorexio. Mkula ila anga nukua kutonyelela. Nyo mfila mchoki chako. Nyansi sinari ya kulorexi ya ange. Nyo nani kutela ingitega. Mnizata ya kutia. Nange nda ila anga nukua kutonyelela. Nubange wili mune laddu. Sinari ya kulorexi ya Zeida. Katimai. Tugenda kukiriza tuliwe. Rasa. Ogenda kusasula Rolex. Banna. Nengo oli kulida kyana sola kumpolereza. Nange mwewunya. Ayagala kunsibiza ddala bannange. Zelda. Oyagala mazima oba nedda? Njagala mazima. Kati uliriza. Owekitiibwa. Okusinzira ku ludda oluwa wabirwa. Omusango gutusinze. Tetuli na bukakafu. No Rachel, umusango utumizi. Owachitiwa. Ela tusabwa kwetu andira umami. Minani ne Eliasa. Okubate kake shigambe chine ne wachitiwa. Ela babi tuwale tusabwa mutusoniwe. Chitata. Olimu wanguzi. Ela olimute. Mpozi ne chitara. Tusaba mukama katonda asonyiwe omuntu oyo eyali de Rolex kuba babi alabika yajiridde nga talina kyakulya ng'enjala emuluma naye tusaba katonda naye amukwateko amusonyiwe bambi tusaba kubeetondera era mbadde nsaba Rwasa wetondere abantu bano nga tetunnabawa Mega uza ni bauza. Zani mune ni nawe.
zenti wabuliyomu. Kati minani, dozo ulide bulungi, ngaluwasa kiliza, nti yadide Rolex. Nezeri danaina kiliza, nti Rolex yalilidwa. Kakati, kote nitejo kusawa, Rwasa yetondire oluddo oluwawabirwa era ne Zerida akole bwatyo kooti njigaddewo oweekitiibwa omulamuzi nsaba okutegeeza kooti eno nti Rwasa si yeyalidde Rolex. Ani? Ani yagiridde? Ani yagiridde? Kwegamba ngenze ne ndowooza ku bikolimo byonna. Naddala byennakolimidde Rwasa. N'amaziga Zerida ge yakaabye. Neefumiitiriza nti ebintu ebyo watyanga byefudde ne binzirira. Watyanga byefudde ne binzirira mu nsi eno nga ngenda kubonaabona obulamu bwange bwonna. Oweekitiibwa omulamuzi, njagala okutegeeza kkooti eno nti nze nalidde Mulamuzi nakugambye bulungi nabagambiddewo zinabagambiddewo era nze namalabye nti yeyagiridde ate nga mulungi. Era njagala Oweekitiibwa Mulamuzi nga mu ntebe yo okusaba onzikirize neetondere Rwasa olw'obulumi bwemutuusizzaako. Ina anjiseba omutwe gukola bulungi byoyogera obikakasa ate era neetondere ne Zerida olw'amaziga ge mukaabizza olwa Rolex ye. Mukulu Rwasa, nsaba kunsonyiwa olw'obulumi bwe mutuusizzaako. Nkusonyiye? Neeyanziza nnyo ssebo. Mukyala Zerida, naawe nsaba okwetondera era nkusaba onsonyiwe olw'amaziga ge kaabizza naddala okuva nti nze nalidde Rolex yo nga togimpadde. Nze sirina mubuzibu, nkusonyiye. Codina, codina, wakachacha. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times.